Timu eno ya Tiger Rally ngelema avuzi babiri okuli Wampanga Fred ne Edwin Kalule. Atha lugolobi nga asomera Wampanga mapu agamba nti ku mulundi guno bakuwangula ne wankubadde nga bafunamu obuzibu ku mulundi oguwedde. Tuli Embalala twakwata kyakubiri kale tusuubira nti kubanga tugenda Embalala yugundi yaffe yo nungi. Tusuubira nti olwaleero tujja kuwangulira waggulu nnyo. Ogamba nedda ekigezo tuli guno okuwangula kuzijja kuba za amaanyi nnyo. Okusinziira naye nga tukimanyi nti tulina kuba nga ffe tuwangula. Bano bonna abajja abagamba nti boogera ekyo boogera ki kubanga takisi z'Embalala ffe tuziyina. Bwe tuvuga emmotoka nga gye tuyita enganda ffe kagitangaze nti ebadde enganda kubanga lino nzungu nga tubeera mu kyakubiri ate wagye tetukwata kisooka nga tulina enzungu. Bano abakufulumula emmotoka kika kya Subaru N11 bagamba tebatidde abavuzi bannaabwe abafulumula emmotoka kika kya Evo eziyita mu ssennya ensangi zino ezimanyiddwa ng'ebisodde. Ebisodde twaseka dda olw'ensonga nti balina kutandika kwesooka nnamba bbiri ne nnamba emu eyo tebagikwatirako ddala bagiviireko ddala. Bano era balabudde muvuzi munnaabwe Posano Lwakataka nga bwe yandisoose okwesonyiwa eby'emmotoka kuba yolekedde okuswazibwa. Oyo akomyewo naye mulungi nnyo ate mu bitundu ebirala. Ng'eyongozze kakati ng'ekyawutera wa naye n'Embalala naffe twefugayo we tulina okulya kkiriza oba gaana. Speed match ati atera kulaga speed match ati ye walala naye no Mbalala yo tateganira gyakimanyi gyagenda kubikkibwa omuliro. Abaagizi nabo balaze biki ebasuubira mu mpaka zino ez'okuyinda nga asatu. Mwaka guno egenda kuba nzibu nnyo kubanga buli omu yeetegese bulungi mulukejja tugenda kulaba kyetutalabangako mu sizoni ndala. Newankubadde omuzannyo guno gunyumirwa nkuyanja ekisinga okulemesa abavuzi ndi ebbula ly'ensimbi kuba omuzannyo guno gwetagisa omuvuzi okuba n'ensimbi eziwera okweyimirizaawo. Wano era be bakowoledde abazira kisa okubawagira n'obuyambi obw'ensimbi. Abavuzi abasinga beeyedde Masaka era ng'emmotoka zaabwe zaakukezesebwa nkya okulaba bazitukana n'omutindo.